nze mpayenda Madina. Nga ndiwo ne mukama wange n'abaana bange nga we nabakobeire. Ano betawo Mawuta. Nalimalima ku bigogo ebyo, mbooli, nduuma. Ntyo ntyo era nagesagesa kunku nti ovakedo oyo. Yamakola enkota ikumi awo. Abaana basobola okunfuna mu ngeri y'okola ki. Tobona abandi era batyaime lwa school fees. Kati abaana b'omusaadda n'abakulu abange bato. Kyera abaana oluusi bankubira ati maama tuli kuwezayo akasente otwalireyo abaana ku isomero oluusi. Abaazira wanaabikutulamu. Ateko akanaana akanaana okujja n'okuyirayo. N'okwide no natandika okulakula mpolampola. Ndi muzimbi abazimba amayumba. Tunayo kabekeri eyo ni banange. Enfuna ebaawo okwentonotono n'asobola okwebeezaawo nga nze omuntu n'asindikiraku n'omuzaire wange akatono akaba kasigairewo. Njanumiriza mukuba abaana tuisanya kirala twogera kirala. Tuzira kawunga n'abakubira bampeereza ku mobile money. Kera nga baweereza akasente atya mugula omukyanga, mugula amatafaali. Batyo batyo paka tetwafuna ennumba. Tabanga tuzira buzibu bonabona twabaawo embeera abaana bajja ku isomero. Nsanuka mu mutima. Nsanuka ino. Era mobile money dai dada akola ki? Omugaso. Omusoga akoba dakola omugaso.